W Gundam, you'll get it. Butereve, naliku mkutu wa Uganda biogere, nyana jesunzi ukubate nga otuguli riza, otugobele na, webali nyo, webali jedala. Nkwebaza gwe mugana nga komenti nga, ni nkwebaza gwe asheyali nga, ni nkwebaza gwe alaiki nga, ni nkwebaza gwe atuzamu amani ngiri mwove ndala, webali nyo, webali jedala. Onakuruwa lero, tuine nsonga jetugendo ukubate nga tuogeda uko, iranga nsonge na ili wakati wa mchala manjibwa nga Zari Hassan. Nina posta wano mkwano kwenye yaji mpereza kwenye mpereza kwa kuposta wano nanga mantizali aigena kwe simba huku wa MOP nina amba techisovoka neso kangeza kwa tenga antunida kuposta jia tu gamba nga chitufu ya design ingi duwa bulonji yediko zali, Zarina Hassan niranga yesi ndio ku member of parliament wa East Africa Legislative Assembly. Aha. Yes, ndio. East African Legislative Assembly inayo bunch of parliament evamo mu parliament rather evamo mu ba member of parliament aba obeba mu bantu abava mawanga genja ulo nadala gakola East African Community. So far ziri NC mukaga eziri ezegatiriwamo mu East African Community ngamuno muyomuli egwange lya Republic of Uganda. Elimu kwa izata ni kiadalo kwa tinga zichi luoza kwa uwo miaka jalu kumirenda chenda muenda deni NC nga Republic of Kenya Republic of Tanzania ezo zona za chilo uoza kwa kutani kiadalo yeri mwafu kwa kumirenda chenda muenda okubira nga bakula yuko ku parliament so patinga efuna ebizibu ebiva mu East African Community nga ziva munse zeze nja ulo. Deni ba maliba zilete kutebe mba manyenge jibanzo kwa tinga bazi settinga mu irachino ichitu kili yangi na kuzo mwezi msavo mwezi kwa julai mwaka kwa mpili yaso kwa tinga bateka u paramenti ya wa giza kwa tinga ngobereda irangi nsizi no satu zizasu kwa tinga zingi ya mwomokago oluvanyuma NCR Republic of Burundi neja deni Republic of Rwanda na hende so kwa tinga jangi na kuzo mwezi kumina munana omwezi kwa msavo mwaka kwa mpili mwomosavo ndakuzo mwezi nga lumo mwezi ogwo musanvu biri musanvu kine kya Burundi sako ne Rwanda kye yali esabye okwegatta ku Tanzania Uganda ne Kenya chama yokwatenga nacho kituukirira deninga nakuzo mwezi 16 mwezi ogwo kuna mwaka wa 2016 ne banafa abatso Sudan nabo basa okwatenga babira mu East African Community okusolo kwatenga bafuna nabo representative baso kwatenga bakusaidiza abwe na buli nsi ekikirwa yabantu mwenda mwenda okujja ku kubodi so nga 16 mwezi ogwo kuna 2016 sa Sudan ya soko kwate ngiteka kusaba kwayo kwegata ku East African Community ekolo mukago ogwo kuva mu East African Legislative Assembly deni neso kwate ngikirizi bangira kuzo mwezi 5 omwezi ogwo mwenda mwaka gwa 2016 awono ensi neso kwate ngazimekinga ensi mukaga ezegatirwa mu East African Community ampuliriza sako na ngoberera then awo oluvanyuma ne basolo kwatenga batandika okubatenga mubango gasigasemo kawa mubona bona babera abantu atano mubana abavayo mu states ezenja ulo ezezimakinga East African Community then ne basolo kwatenga bajjanga bali presenting ekintu kyekimu buli omu nga representinga NC NCA chichi chasolo kwatenga oboli yao ekiva mu NCA iso kwatenga chikwasaganya mpola mpola njabade nyagaza kwatenga okulya kunzimu kugouza kone ne vision ezabantu bagayi abavaye ne basolo kwatenga basalawo ne baganti katutu making yo parliament yawa nga East Africa vision yabo yakwatenga baleta bakola independent regional parliament iso kwatenga ebirawo nga yukanga eyimiride nga ekwata ku bizibu ya East Africa yinayo vision yabwe then mission yabwe ya kubatenga iraba zakona kubatenga ekola ku bizibu ebiri economical social cultural and political affairs ezikwata ku bana East Africa bona okutwalize wa omuntu aba yesimbyeo mu East African Legislative Assembly kiri wakati wa dola omutwalo gumu 14 zaizo kubatenga afuna per month nafunirako emitwa nafunyako omnusu dukwa 16 buli rutula lwatudde omutwalo gumu 14 eza dola obo kibaze bazemu obola banti alinga abera mu milioni nga 5 okutwalizewamu
chigerageranyizawo then nafuna no nafuna ne 16 bibutula lwa batudde abamu kwabo kuba member of parliament abageza kupatenga bachikirira egwanga lya Uganda mu parliament mu kasera kani ya East Africa muno mwemuli omukulu amanyidwanga Mukasa Mbide yomu kwabo kuba chikirira then mulimu omukulu Opoka Okumu Christopher mulimu Nakawuchi Susan Nsambu mulimu Odongo George Stephen bibamu kwabo bachikirira East African Assembly pa now nga bali ku representative ya Uganda then Namara Dennis mulimu Musamali Paulo Mwasa abo bonabona batandikanye na batandika mwaka gwa 2017 tako mwaka gwa 2022 okulonda kuno kubade kulino kuberawo gena kwa kuba kuino kuba onga wakati omwako gujja kubanga bo parliament ya bwetandika eya before eya fenge etandise mumbera bwetyo then balino kwatenga batu balapa ka mwaka gwa 2 mwaka gwa 2 abiri mu mukaga na ana mwaka gwa 2 abiri mu sambu balino kwatenga bakoma mukasera kano kunga tuzeyo ku poster ya Zari jasolo kwatenga bolya we badegeza kwatenga etambula tine yesimbiyo ageza ko kumutukirirako nganze omuntu okumubozaako ku post eno ichogezaako kubatenga olaba yeyo yeyo feedback ajiyampadde ngageza kwatenga yega na ku kimwe kigeza kwatenga kitambula but era akaongeza waluwa te post yabadde mperezeddwa ibangamba nti omchali yali yesimbiyo e Jinja City omchali amanyidwa nga Maria Namuwanga na yava kusaidize Busoga yabadde na yamazo kwatenga jaye mpapula era ne interest namazo kwatenga laga interest yagera kwatenga yesimbao kwatenga achikirira Uganda East African Legislative Assembly so kisubira nti oboli awo zali yatidde ekisoka akabonera akanopu ono mchala kiyajiddeko ekyokubiri yatiddo competinga no Musoga mwenyine ali ku ground ava kusaidi yawe oboli yao na gama ndisika ichiba chive guno mkisanyizo kubanga na guetege kilo mundi oguda kukangina mbira mumalavu lava genja wa hizimu kwe reaction jogeza kwate ngulaba ya gezeza kwate nga ampereza anu kwate nga nziramu rupanyi mulo kwate nga mbuza ku kwe simba okwe ampuliza sakona angobedida ku Uganda Byogere mbira buwe tupegeza kwate nga itamula mkubaza nekumirako yunajyo sa kwate ngo tu soro kwate ngo tu gobedida webali nyo, webali nindala, kubilizo subscribinga, okulaikinga, okomentinga, sakono kubatenga, obunyisa enjiri ya Uganda Byogere, tugamanti Uganda Byogere, tuli nawe, ata kumina mpira kukumire. Subscribe to Uganda Byogere, tuli nawe.